mchana na chito jebali. Obula mbuli kutia. Obula mbulonje. Bita mbula bitia. Mbwemtio. Mbadeyo. Nengeza kufumitiliza mku nsonga zo. Nonyo. Nengamba. Echip nonyo sache. Chachi cholo. Acho nonyo ngo muendo lo kutoka kwecho. Vuzivuva kuchichichi. Mbade muna vuzivuziwe na kuzino. Niyo mtu haine vizivu takufana. Bia vizivu. Kubanga umano ono. Mwana chi. Ono mwala wangi. Oi, gwe ino mwana gwe. Mwala wangu ono wa mwanyi nase. Andi chitele zebuluji. Oi ino mwana. Wa miaka mika kuyogera kwe. Miaka abili mweje, abili mwebili. Eee, wa mganda o. O katindazo vite gira. Mbade muna obuzibu. Omwale naku zina antabude. Atia. Embera za sija zitegerera kodala. Wanyo kwenye mkulu kugwe? Ye mkulu kumza. Kati ya kuzari ya jazara abana we. Ye jazara abana ne musaba kumwano. Ne musaba kumwalo mkulu njina ambera kunaye. Jaswa kumanya. Soko mbuyo kubufuwa kujibufuwa. Jozari buwa katono. Tuzari buwa wa mitiana. Na inga. Mbuchoku banga mzari buwa. Family mulimu abana nga bameka. Tuli abana batano. Ati mbubante mena muko. Omwala alimunze wu. Abana bonna basigadde bache. Balenzi. Omwala omu na abalenzi bameka? Bana. Chitegede vuzonji. Aha. Katia mbulia. Mkulu wange nga musabu omwana. Nga mugamba mumpe njina ambela koche. Njina ambela kona ye. Owa mku baganda bo? Bwe mbade noma mbade na ye banga dene. Wawa miaka vichitekeza mfumo chari mtu. Nga chari mtu dembea na ye banga dene. Netubela ufe na. Na ye kati atuse mstage si mutegira bulungi. Omukuzi zato sote mtekamu mpisa nga senga. Mpisa zonezi mutademu. Buli kimu ekyetaagisa kyonna nkikoze ki? Nkikoze. Olinawo bw'ogunjudde. Mugunjudde. Baani bw'ogunjudde abalala buyinza okwogera kuno nga nti ono nno mugunjudde. Njoke mmanye nti nono osolo mugunjudde. Ku kyalo kuno kwendi. Era nina b'engunjudde abaana. Naye mwe mutwalidde ng'ani? Nga muwala wange. Naye obuzibu bwe mufunyeemu ennaku zino takyategeerekeka. Atya? Bw'agenda ku luzzi alwayo. Bw'omutuma saawa bbiri akoma okumunaana ne weebuuza omwana akola kikuluzi. Kwegamba kyenya osinga okusooka okumanya. Kuba abaana baba bagenda bakula. Nabo sooka myaka 22 of course abaana ebizibu ebirala ng'omuntu. Bw'omubibuuza tabikunnyonnyola. Wali kizinategeera bulungi. Omwana ku myaka 22 obadde n'ebbanga eriwerako. Sibwo ngambye. Bw'omuleeta ali myaka ngemeka. Namuleeta ali myaka nga 8. Kiregeza omukumi emyaka nga 12 ng'ali mikono gyo. Kakati bw'oba omukumi for that period of time kiregeza empisa zonna zaafunya ziyigiddewa. Kati kambuuzeemu kitaawe yali yafa gwe kumusaba oba? Gyali mulamu. Wava kuki? Namumusaba olw'ensonga. Nti nali njagala mbere n'omwana oyo. Muyigirize bamama abo batasobola kukola ki? Muyigiriza. N'abazadde batya okugamba abaana ebigambo? Nga bamaama balina bamama be batasobola kukola fe basenga abaana bye tukola. Ekyo nsobola tuba nga nkitegeera muko. Kagwe n'omagambo bambi. Ne mugamba mumpe omwana mbeere naye. Gokule naye. Nkule naye ku kibuga kuno. Wayagala afune ku mpisa z'omu Kampala. Ave mu kyalo. N'obeera nga mukula. Ne tubeerawo. Embeera ze ng'omuntu zibadde zitya emyaka egiyise. Nga simbi ng'era yayisanga omwana. Nga talina mbeera yonna gye yayisaamu. Mbi gye ŋŋamba nti nno mbeera mbi. Teyayira kunnyo kudda wa kitaawe mu kyalo. Yayagala okuddayo mu kyalo. Nga nnyongera onnyonnyolemu kontegere bulungi. Ngakyengeza kusika. Yayagala okuddayo mu kyalo. Ng'alina ensonga z'agamba. Yayagala kudda mu kyalo. Kubeera mu kyalo afumbirwe wa? Mu kyalo mwe mwamujja. Ate nze senga kye nawakanyaga. Ky'oba wamukuumira ng'eno. Njagala abeere mu kibuga afune ku musajja owaaki? Omukibuga. Abo mukyalo tunaabasaako.
mujja kuwasa waje bikasira lumu tuli abasajja bikampala bali muji omusajja wa mchibugo mana ngiri jabadde mu kyale bange dene okulima akukowa gwendo sanza omwagalize wa mchibuga abaire mu kibuga asobola okugenda okunoonya ku ssente mutero tugamba nti ekampala ewali emikisa era gyegiri emikisa kubanga emirimu oyinza okubeera wano olina kugamba jangu ontundire wali akantu kange kati focus yo ngasenga w'omwana okusinga nkuba nti enso tunuulira ennyo emboozi rebeka etulira nnyo ku byabufumbo era omwana waakula aba alina kufumbi aha sabula emboozi tuwulire kuba kati gwe senga gwannyonnyola omwana waakula aba alina kukola ki kufumbirwa kufumbirwa naye ate kati ndaba ebyomukyalo yabivuddeko etakyasula takyabyogerako takyakola ki ate ng'andaba embeera egenda ekyuka sikitegeera ate ng'abadde saagala afunire lubuto wano wange kati olumuyisa okutegedde bulungi omwana oyagala afune musajja ku Kampala sibwe kiri gw'obeera ku Kampala naawe kati ate tuyagala afune lubuto wano wakaawo yasooka n'akiwakanyaako n'agamba tayagala waaki musajja wa mu kibuga olw'ensonga babenzi ani yabagamba mpulira babenzi tebalabirira bulungi bakyala ye ndowooza ye ng'omwana aha yagala kudda mukyalo ngaabasajja omukyalo bamanyi olabirira abakyala kati agenda ddi yabivuddeko yabivuddeko n'abeera nga takyabyogerako takyayina kya nga takyayina kyanyega naye ng'ate embeera ndaba ekyuse wabula okuba wamulagira okuba ku ntandikwa ntoyagala abeere mukyalo sikitegeera noonyereza ne noonyereza ndaba oba alina omusajja ku kibuga naye wa kati ndabira ddala nga waafunira olubuto wano ewange kulujja kulujja kijja kumpisiza ddala wi kati mbadde njagaladdewo mu kyalo ate takyakyagala senga naawe kati omu kusooka obadde ayagala afune omusajja wa ku kibuga ng'ate takyagala kati ate ebyomukyalo yabivuddeko alayinza otunuulira ekibuga aleka twansi omwekengera lwaki omwekengera ennyo omwana w'abandi bwotyo mbadde njagala afune omusajja mu butongole tusobole okufuna ku bintu asobole okuleeta ku bintu munnange tuleme kuzaalira bwereere olina oba otegeesa abo obutongole bwogena omuwa mbadde sinnamufuna naye ate ye ndaba embeera ekyuse omuteesetese otya osobole okufuna abasajja mu butongole bweyogerako abo mbadde mubuuliridde ng'omwana abeere nga yeeyisa mu mbeera etali ya kwetwala bwetwaze bakyetwala kakati ensonga kufuna ebintu ngenda mbitegeera mpolampola onyumyako naye omwana abadde nyumya naye bulungi nga tusirina buzibu bwonna ku mwana ngambuuzaamuko bw'omulaba agooti ekyaliko bw'omutunulira bw'oti oba yamawukadda baagikutula embuzi kwoyina okubanga nga singa olina sayini zo sitaadi nga nolaba lwaki kati amagamba mbadde sinalabawo sayini yonna bw'omukwanako ennyinyogeze mwezi mwezi kati nali nabeera nga mumagufu ng'alansi okupangulukuka bwatyo from nowhere embeera sigitegeera bulungi kubanga sijja mumuwaayiriza nti oba nali mulabyeko ne gundi oba gundi aa naye ye embeera ng'embeera omwana yatuusizza embeera kubanga bw'atambula lwawo okudda bw'otuwajja omutima tadda mu budde tanaba kutaka kwogera ng'akwesimba mu maaso talinakifuna kati omutima ogweralikirya obugiwa ne ngamba oba waliwo abamutawaanyatawaanyeeyo nga tanagenda kukola mukyuka naye ng'afunyeeyo abamutawaanyeeyo gy'aba alaze amunyonyola ensonga ebigambo byenjawulo bye tatera mugamba anyway kati kiki okusinga tututunulire ki kati kuba kati naawe olabika bikusobedde binsobedde mbadde njagala ddeyo mukyalo ate n'omuzeeyo kumpaka olaba alimu omuzeeyo ng'akyali muto gw'oza bwokulu oyinza okudda mukyalo mbadde yagala muzeeyo mukyalo naye embeera egaanye ng'oyinza okuddayo n'obeerayo mwami singa ga tugende mukyalo oyinza okugenda ewaka wo mubeerawo n'ani wano mbeerawo n'omwami wange n'omuwala mwe bakulu abaliwo omwami yabeerawo ddi nani tatera kubeerawo
Kakati, kare, kajua tuchiruza mfuna viso chukulia.